Bobi Wine ali mu matigga agambye obulamu bwe buli mu lusobo olw'okubeera nga abasajja bali mu kubeera nga bamutambulirako. Ekiro ekikeseza olunaku olwaleero National Unity Platform School of Leadership bagisazeeko gye batrainingira ba leaders Kamwokya basazeeko okukakkana okusinza ku Bobi Wine agamba batutte ebintu byonna documents zonna ezabaddewo uniforms ze batungirawo kweri essomero ne bazitwala enzigi ne bazimenya looko amadinisa agamu bagakubye ne gatikanga osobola okubeera ng'olaba mu bifaananyi ebyo. However ku makya g'olunaku olwaleero enguudo zonna ezisalako oba eziyita okumpi n'ekitebe kya National Unity Platform baziggadde. Bobi Wine era avuddeyo n'ategeeza eggwanga ssaawa ng'emu emabega agambye simanye exactly kiki bali mu kubeera nga baplantingayo oba bali mu kuteekayo simanyi kiki bali mu kubeera nga bakola tetumanyi kiki baagala kubanga naffe ffennyini tetuliiyo. Okusinza kw'ebyefaananyi byendabye ebyokusalako okw'enguudo basazeeko awo we bwayise ku roundabout Northern Bypass ekikubo ekigenda awo ku kyaki eri awo ku Top FM Top Radio ne Top TV okutuuka awo eri balisazeeko. Kyaka neri ewandege ku roundabout y'okubbiri gye basaliddeko waliwo n'ekikubo ekivaawo Kalero okutuuka ku nakyo ne bakisalako. Kati naye agamba tamanyi exactly kikigenda mu maaso lwaki basazeeko amakubo ago agatuuka ku kitebe kyabwe n'ekyo n'ekigenda mu maaso obulamu bwabwe buli mu lusoobo. Kyokka ate nga ne Chairman Nyanzi we bamutadde emboozi gyanyumya musajja wattu kamutereka akutambika Chairman Nyanzi naye ng'ebya Bobi Wine National Unity School of Leadership yo basazeeko bintu bingi nnyo ne bitwalibwa. Saawa zino eno ku National Unity Platform tewaliwo motoka ekyasobola kubeera nga accessingayo oba kubeera nga etambula n'etuukayo. Obunkenke bw'amaanyi nnyo. Updates zonna ngenda beera nga nzikuwalani ku Cement Media nga gwe kyonna okukola subscribing nga notification bell ebisigadde obitulekere. Mwalowooza kiki? Munnammwe asajja bagenda kukubira Masasi Street. We have orders to kill you if you resist. The government no orders to resist. Naina kugenda kugonzikira ku street. Kobiri. Nenda janira abantu batuyambe n'ekola nga bakola bonna. Masasi gakuka mangi nnyo. Kuweza kutumia nchi ukomea.